Guys. Still akola kintu kino naye munansonyiwa munansasira kankiiseewo about the behavior of a comrade Eddie Sendi ku Share Talk and Talk. Audience wise, I got a chance. Omayeze sitatula mu kifo kimu kwa ebyo bivu. Era good session yange yasese y'okutambula nabadde ne Eddie. Namugambye please listen. Etukyagala sala bigambo. Ne tutambulamu ne tugenda paka mu ordinary. Ati ngamba Eddie siri mulungi na numbers bana abantu balinga bameka. Nanga maximum 12 mu ebyo. Bitano. Bayisawa ngambye. Ne tukomawo. Yes. Because Because there was an incident nebagalawo gates wali abantu nga bamaze okuzirika nebagalawo gates waliwo abantu yawe batuggaliddeyo tetulina we tuyingira biki tuli wabweru bangi nengamba munda walabika wajjudde nenziramu nenkomawo nenyingira ordinary nga wali space walimu abantu batuka ku tent naye nga bali space nnyo nengamba tekineeyongerako nenga neebuuza lwaki baggaddewo gates okitegedde. So attendance-wise, so you can't compare Nwaji. For you, it was about 2,000, 3,000, 4-ish. Nze kanchirimbire muddala. Nze 4 njijeo. It was about 6 around there. It's very absurd what has happened. Chimulabi Eddie Sendi nga virayo panelist munne omukyala Namutebi Council. It is regrettable, Goge Mazima, in a world of media where chitu single protecting is freedom of expression, freedom to air out opinions. In opinions, zino kudifaringa, tezisobola kubeera kyekimu. Walina okuba obutakanya mu opinion, kyekigifuula panel. You don't have to agree. Now, in disagreement, ebigambo bingi ebikozesebwa, choice of words, but bibeera kwa byogedde. Ebina kubeera ku gwe obere class monitor w'abanno nti gwe kyoyogedde tekiriimu gwe byogedde bya kisiru tolina moral authority tosobola kuvuma abantu. In communication, no, people decide to use ebigambo ebibasobola okubanga bakozesa to drive their opinion. As Eddie Sendi w'obadde mukwano ebbanga lyonna bantu bangi nnyo nebweyisizaamu eggaali using the same words nezisingawo wawulirwako ng'ovuma n'omuntu motherfucker, like you even cussed at one time. Ochiraba. So now you don't have any moral authority to tell someone nti alikirawo okwogera ebigambo ebikankana bwe bityo ku panel, yet you've used them maybe much worse. My point here is, yes, two wrongs don't make a right. Kituufu. Point here council ebadde about basenga ba junior namuli musinga yakozesa ebigambo ebitali birungi ebitali biwoomu ng'abyolekeza junior byesobola kwogera kuyisa mukama sawa zino n'obukago obw'ekitalo. So behavior y'omuntu ng'oyo ebyaddala ng'okola opinion yo oba olina kugyogera otya. Like as a communicator, you have to describe behavior y'omuntu, you have to describe character y'omuntu. Tikiyakola kiri idiotic. We've done so many things that are idiotic, including me. Era singa nkola ekyekisiru someone nachogera nti kakisiru oba nti ndi musiru mu kaseera ako kyembeerandi y'ebeera opinion ye. So Namutebi agezaako ku driving a point okudescribinga behavior y'abakyala bali era ng'ebigambo byabadde alina okukozesa bibadde bibya mu situation eyo kugitusiigira ekifaananyi era mu opinion ye bw'atyo bw'akiperceivinze. Now ku pano nze my point is ku pano tewalina about dictator wa ndowooza Eddie Sendi. You don't have to be a dictator of ndowooza. Awo ojja kuba osize ekifaananyi ekirala mu bantu tolina kukugira ndowooza ya muntu ate miyaso if you are to do it probably si kumpewo. Omuwala oyo omupya ku pano ndowooza myezi 3 yeetaaga guidance, yeetaaga system y'okujambusa, yeetaaga omugaidinga naye olumu si kumpewo confidence zo ozissa wansi mukazi wattu tekinyumye mwami tekinyumiddeko ddala n'akatono obadde osobola okukikola naye n'oteekamu ebigambo by'oyolekeza kasuku. I told you, I warned you, you put a foot wrong. Like you never wanted this girl to be on the panel because mujaba sharing our opinions ezenjawulo. No Eddie twongereko obwongezi tetutoolako mukulu Eddie. My point was Eddie muli bakulu baffe mugaidinga generation but mukiguidinge bulungi tosobola kukozesa busungu ngobo kumpewo shewulirizibwa abantu bonna okakanya levels za panel system nno ng'omuganda okukozesa ebigambo gwe bibadde ng'okozesa ku bantu ab'enjawulo. Bantu bangi nnyo Eddie b'ovumye ebifa tukozesa kyakuvuma bangi nnyo b'ovumye bangi
abana sabazo bagenda kutandooza olwa abana basala babulete a few moments later bakulete wongo ovuma bavuma gashumba no ovumani bayitirivu nyonyonyonyo byokozesa but no one faulted you because tukiriza opinions, freedom of expression of an opinion obokozesa lichi, that is on you chicho chobero feelinga fena mu communication tuwaba, no one is perfect ebyaddala tuwaba olumu tuvuma yes nga tunyize kibera kufe naye Tishinyomide mkuru Edi. Ujagama, utoina moral authority kunjogerako. Nedda. Na utoina moral authority kukuma kuba no. You don't have that. Tuino kuwanisa dictator agende. Eri. Tuino no kuwanisa dictators. Eno mu media fenga bachajirimu. Mr. Edi, you're becoming a dictator. Dictator Aradin. No, you cannot allow that. Now tuino kugamba ko. Obusungu bukakane. Sigo weka aino kubango yogera kunsonga. Nedda. Sigo yegaweka ino kubanga ofuga shosho sometimes yo jifuga nagwagala okugira fenga bajuliza nga bajagali twaga tuliza opinions ku bantu abenjawulo but sometimes you do a lot of monologuing show you no yogera no yingirira abalala no Mr. Edi, we want to talk show twagaleberewo, let us respect opinions z'abantu bonna, and in case you to guide someone, yes, and in case you to guide someone, do it with decorum. Ngajo gambye sikumpewo botyo musobola ogenda mbulango. You can disagree with kyayogedde namugamba, you know what, namutebi kyoyogedde sikiriza basenga abo si basirunga woyogedde olw'ensonga this and this. How about that? Awobera diplomat yawedde kasuku kyoyogedde ku ntambi si kituufu. Ntambi si musirunga wo muyise musajja mugezi nnyo olw'ensonga ABCD kibayita pano. Tulina okukkiriziganya obutakkiriziganya. Tulina okukkiriza omuntu na expressing opinions mu mbeera zonna. Zibadde tubeerako ne twejerega ne tukola buli kimu and all that, but tulina okwepiikinga ne tumanya how we can best do it with respect. Two wrongs don't make a right. Yes, mu opinion yo labanga mchala kyakoze avunye family yala koseze bigambo ebikalubo, but ne bali bakozesa ebikalubo gye bali, but wantuli mu discussion ya pano someone boogera with painting vivid images, character ebirenge evayo ku bantu, buli muntu alina style of communication. Omugenzi ali gitugera ke sawa zino tamale mirundi communication ye yali etya esawa zino tuli mu discussinga, but abantu bamwagala. That was his mode of communication. Nga isamwe gali banji abafudde bayichuli sawa zino videos zabo tuzikomyawo. That was how they were communicating sometimes or driving a point. So Mr. Edi Sendi, maybe next time we can do better. Fenanga fe, we all can do better. Tubali atukiride omukyalo oyo tumusupporting, tumwetaaga fena tutandikire wansi ngabantu batukiririzamu naye because betwasanga oba tuwa chances batugaidinga better. Chobola batwina kaka